Abasuubuzi mu ggwanga lyonna naddala okusingira ddala ab'e Kampala bakedde kwekalakasa olwa gavumenti okuleeta ensoloza y'omusolo empya ku maduuka. Enkola eno emanyiddwa nga e-freeze abasuubuzi gye bagamba nti tetegeerekeka. Sipiika okwemulugunya kwe kuzza oluvannyuma lw'abasuubuzi abeegattira mu kibiina ekibagatta ekya Kasiita. Ko n'ebibiina ebirala okumala ssabbiiti ezisukka mu bbiri nga beewera okwekalakasa baggalewo amaduuka agaabwe. Singa banaalemererwa okusisinkana omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bamunnyonnyole ku musolo ogususse. Omuli n'enkola empya eya digita emanyiddwa nga e-freeze eyabateereddwako gye baawakanya nga bagamba kuba kuddiŋŋana kuwa musolo. Ngera uwulirira bino nga maduuka mu kibuga Kampala agasinga obungi maggale nga kufuluzeezeewubira ku nzigi ku KDM akatandisa olwaleero kaba baddaggulawo olutuula lwa Paalamenti olw'olunaku lwaleero. Anenyeza baminisita abakwatibwako ensonga eno olw'okulemererwa okusisinkana abasuubuzi ne bagonjoola ensonga ezibaluma ekituusiza abasuubuzi okwagala okuddukira eri omukulembeze w'eggwanga ne Paalamenti okubayamba. We return late our other recommendation for the dialogue to amicably resolve any of the sticky issues that are being raised because it has gone beyond the electronic invoicing. Omubaka wa Kalungu West Joseph Sewungu Gonzaga n'omubaka wa Buyamba County Samanga Javida baagala gavumenti esooke eyimirize enkola ya e-freeze abasuubuzi basooke baggulewo nga bwe beekenneenya enkola eno n'oluvannyuma basalewo nga abasuubuzi bamaze okunnyonnyoka enkola eno. We have not heard anything from the executive. Right Honorable Speaker, this August House has been tirelessly working on the issues of taxation. In the motion that was moved here, we had issues to address like a deepening and widening the tax base. Right now, Right Honorable Speaker, if every tax to be introduced, for example, taxing in weight and others, is to be put on the same traders, we shall not help the economy from getting money. They will not continue working unless the tax system collection is still on. That's their major challenge. They are saying it's oppressing them. And you as a minister, they have petitioned you. I had the Minister of Finance, Madam Speaker, raising the same thing. Let us first sort this tax collection system, and then afterwards, you sit, train them, and we come back and we have sanity in the traders. Era ababaka bano baagala gavumenti okussa ensimbi mu banka ez'enjawulo kiyambeko abasuubuzi okwewola ensimbi ku magoba amasaamusaamu kibayambeko okutambuza bulungi emirimu gyabwe. So gavumenti tugisaba n'era tunaffe nga Paalamenti okuteekamu amaanyi tulabe ekizibu kino ekyokuba nti banks interest rate eganye okukka wansi eri waggulu nnyo bw'ogerageranya ku bitundu ebituliraanye mu East Africa. Era tukakasa nti singa tunaateeka ssente mu banks zaffe eza gavumenti ne ziba nga zikulembera akatale ak'ebyensimbi kijja kutuyamba nnyo okufuga interest rate n'engeri gye tuwolamu bannayuganda ensangi zino. Wano Minisita omubeezi ow'ebyobusuubuzi David Bahati akakasizza nti waliwo enteekateeka ey'okusisinkana abasuubuzi bano n'ensonga zaabwe okukolwako mu bwangu ng'era asuubiza okukomawo mu Paalamenti olunaku olw'enkya ategeeza ababaka bwe banaaba batuuse ne bwe banaaba bakkiriziganyizzaako. We will update the leaders of the nation and the country on the progress we are making to resolve the issues of traders. But I have no doubt that we are going to resolve these issues. Ababaka ba Paalamenti abalala basabye gavumenti okusooka okuggyawo enkola eno ey'okusolooza omusolo guno wabula balaze obulumi abasuubuzi bwe bali mu kaseera kano. Ze bafuna ntono okusinga ku ze baakola ki ze basasula. Nze nsuubira gavumenti yandivuddeyo n'enkola ennungi gye bagenda osoloozaamu omusolo kuba kirungi omusolo abantu betefutefu osasula. But engeri gye bakwatamu n'engeri gye bagireetamu sisitimu eyo ng'abantu tebagitegeera yeetaaga gavumenti okuddamu okugirivising. Okubeera omusuubuzi teweetaaga kuba ng'omanyi nnyo ng'oli digito nnyo kakati obateeke kuleva ekintu tebannabakitegeera ate mw'oba obasabira omusolo ate ekyo ekintu bw'okola ensobi tugeze ng'oyinyiza 300 mu kifo kya 300 tosobola gikolekitinga. Kati awobeera obuddemu mu bitiibwa ng'enyogera y'ennaku zino bwekola ki bwe boogera. So ekintu kino gavumenti erekeraawo okukozesa regressive tax regime oba enkola eyamusibira mu bbwa mu nkuŋŋaanya y'omusolo bakole ekintu abantu ennyingiza yaabwe yeeyongereko. Nkimanyi nti bannayuganda baagala okusasula emisolo engeri gye bagusoloozaamu gye baagala bagutuuse mu kitavu tebanaba kukimanya tetunaba kukola kyebayita e-governance buli omu yenna tanaba kukyappreciatinga bwe bagamba nti e-freeze eyo bawulira ng'ebalemerera si buli muntu yenna nti ali comfortable n'eyo enkola bamanyira lisiiti zaabwe kusolooza nga bwe babadde basolooza ekyo nakyo
ekintu kirala nnyo. Ekyokubiri ye embeera eri mu tawuni. Abantu balina obusungu just nti tuwa omusolo naye enguudo ngambi. Tugobana abantu soose ne bagamba omuntu asuubirira ku ssente mmeka. Singa ebintu bino bikola loosi asigazaawo ssente mmeka. Yezi zino ssente zetumuggyeeko nga bukyali ebitundu 18 ku buli 10 singa takola magoba tuzimuddiza tutya? N'abantu tebasomeseddwa. Bw'oba olaba ng'abantu bagaddewo kumpi Central Region yonna kitegeeza nti abantu omusolo gwe muleese tebagutegeera. Lwaki temuvaayo ne mubusooka ne muguggyawo? Kati ekyebuuzibwa kwe kuba oba gavumenti eneekuba mu kifuba n'ekomya ensolooza y'omusolo eya e-freeze.